Kintu kati buli kimu tukisharinga. Naye no, buli kimu, on a serious note, everything. On a serious note, kirowooze okoleyo like a reality show. Honestly speaking, tosobola kubeera nga buno obulamu obuyitamu nga tosobola bufunamu. It's draining. I wanna analyze gundi. Omanyi Jeff is a private person. Tayagala nnyo bantu babeere all up in his business. That's where the problem at. Kati mba njamumalako emirembe. Anti kakati takyalina kyakikolera, mpozi nga gwe kennyini ogambye nti ovudde ku media, of which Olaba before nga tebannamutegeera, waliwo emikwano gye egyali gimuloopera, "Mwana, waliwo ekiwala, mwana, kitumanyidde, kituyingidde, mwana," naye nga yalina ekyo ekyo. Jenny, me, if I mean business, I mean business. If I'm your friend, it doesn't mean that your friend is my friend. If they do mess up, I'm gonna come out and say something about it. That is just how it is. So nga bamukubira baga, "Mwana, tubaddeyo ku media, waliwo ekiwala, mwana, ekiwala," naye buli omu kasita yategeera yamukubira essimu namugamba, "Waayi, bulijjo ekikazi." Nga luliwe ng'okyayogera ku politics. Eh, ne baaba oba politics wamweyambula otya? Kamanyiiro. Naye genda bajjira, mugenda kumpulira, mugenda kumpulira mu kinusi, oba ŋŋendeko wa gye mba neekweka, gye mba mbasabulira eyo, oba nzireko ewaffe eyo. Oyagala Sooka ensabule gavumenti, mumpulire paka nga tuwangudde akalulu, kubanga omwaka ogujja kugenda bba muzibumu. Nze leka mbalwanira entalo z'omumwa. Kasita tonstitchinga, tontamba, kutambaala, sabula bibyo, nsabula byange. Leka twetambaalemu. Nsabula bibyo, nsabule byange. Signinge contract ya tontambala sikutambaala. Tontambala, sikutambaala. Okimanyi natuusa ekiseera politics nanyumira nga ndaba nkola byange, nkola byenjagala, nga buli omu akola bibye. Eh, aba anyuma obadde ki? Naye kati mugenda kumpulira, naye oba neekwekewa. Omanyi mu revolution buli omu alina omulimu gwe. Kati nze ogwange nkumanyi. Okwekweka olina okugenda n'omwana wo nebbaawo mwenna ne mukola ki? Onookisobola? Kubanga Louis 2026 egenda kubeera nzibu nnyo. Lwaki otutiisatiisa? Ani gwowolereza? Nina nze gwe mpolereza, naye Bagenda kumukola ki? Oddeko wansi n'otunuulira platform yange. Obuvunaanyizibwa obw'okukuuma eddenzi lyange n'omwana wange mbulekedde Jeni. Nze nina okugenda mu lutabaalo. Olaba nange oluli akalulu ŋŋenda mu nsiko, olaba nge Nze ngenda mu lutabaalo, Jeni, ngenda mu lutabaalo. Ndi wano nja kulowooza enfa gye ŋŋenda okufaamu nga Kyagulanyi ye president. Ndi wano nkyagipulaani. Bagenda Ah, ate tubalinaako obuzibu, just tujja bavimba buvimba. Nze nabagamba nkulinze gwe ne Jobless Billionaire ne Rachel namwenna munkubire nga nze alina omunene. Rachel gwe bamma omusaala. Naye ate sinnasekerera Rachel. Omanyi twatta omukago, is it mukago? Me and we made an oath, me, Rachel and Jobless, ne tugamba Kyagulanyi wafuuka president 2026, eh? Rachel ne nani ne Jobless bagenda kufuuka ba people power, bafuuke ba foot soldier. Ne bakkiriza. Eh, nange bwe bampangula akalulu, Museveni naddamu n'alya nga nfuuka, oba babayita batya mmwe abammwe? Sikimanyi, ndowooza mutya n'okubawa erinnya, kuba kati mwe babawa kigere, foot soldier. Kati oba kati ah, Musevenomics, ndowooza Museveni soldier. Nange nzije nkube ekikopo wano ekya Museveni. He won't do that. Essaati Oyogera otya? yellow. He won't do that. Oyogera otya? Bonjule, tugenda bakuba akalulu, mujja tuwulira. Tugenda bakuba akalulu. Owulira omissinga politics. Okimanyi maze weeks nga 2, actually nga 3, almost omwezi nga soogera ku politics. Eh, eh. Omuntu akutamya ekintu, nze nja lwana wali eri nga tutuuse. Kikutama, it's just rubbish, it's the usual. Temuli kyamaanyi, oluusi bambi I n'olaba. don't know. If the problems you got from there are the ones that I did get, but I know maybe ebibyo tebyafuuka too complicated ng'ebyange. Naye Nze at a certain point, ekizibu ekyange kyali kya kuba nti just abantu bambi kituufu banyigirizibwa, eh? Naye ng'ate ate ewange it was just for fun, naye ng'olaba bambi humanity, do you understand? Kyova nakendeezaamu, waliwo kyolaba n'ogamba ng'otudde otudde ku mazima. Eh, n'ogamba nedda, naye wano nedda, wadde siri kigere naye nedda. Ntandika okussa bambi, nentandika amaanyi nenkendeeza nga ndaba okiraba. So ate nekisigala kinnuma nga ate basigala bantwaliriza, banvuma. Kati ekisinga okunyiiza nti oluusi okkakkana wansi ate ne beeyongera waggulu, okitegeera? Kase nti eh, oyo twamukkakkanya, kati ekyo kyekinkomyawo. Azani, Razan, Azani, njoo ufunge mlango, mama. Black agambye Funga twogere mlango. enjala. Eh, enjala tunazoogerako ki? Black gweolina n'enjala mu bigere ggwe, mbu politics temumusobola, omanyi. Gwe mwana gwe, nze ekyaliyo eyo kunfuga, saagala kunfuga. Eh, kola kino, kola ki, nze omanyi nekyasinza Oyogedde ku kino, Jenny, Jenny Lubira ekyomulabye Lubira gundi. He, like, I want to be in a place where I get to decide what to talk about and what not to talk I about. Even enjoy social media. Nze omuntu yenna kasita ngamba talk about this oba let me tell you so you can make a submission about me, nkulayirira sigikolayo, ennema njanzuka enjo. So I reached at a time nze nina obwongo bwange neerowooleza, kyova olaba ono omusajja muyita muzira nnyo nnyo. If I say A, it is A. Simutegeerera kuba naye alina obwongo obubwe, naye making sure tontegeerera mu byange. Respect will be there, you will get your respect, you'll everything. Naye bwe ŋŋamba nti kino ŋŋenda kikola, ŋŋenda kati kusabula, Jenny, get ready, breathe in, breathe out, weetegeke. Bwe mba nsobodde okubeera omuntu mulamu n'onnyinyonnyola, kati olaba tukole kino, kati olaba tukole kino, ne mpuliriza, well and good. But wegamba nti kati kusakata busakasi, fasten your seat belt, omanyi ono aba agenda kikola era amanyi naga ha ono ne we mugamba akowa bukoyi, musajja wattu si atamanyi byakuwogana n'atambulamuko. Alabye nange, naye nze yenze. Nze omanyi ebiseera namala e Uganda emyezi 7. Ekintu ekyo kirina ekifaananyi kye kyanzimbira ku politics, eh, ne social media at large. Abantu endaba gye batulabamu, wali owuliddeko statement ega nti bakusasula, nti gwe bakusasula okolera gavumenti? Nagifunanga nnyo statement eyo, naye one second. Ogambye ejjako TV eyo. Nzigyeko TV eyo. Gwe nze ekyasinga okumpisa obubi, there's one person I met, eh? N'akola statement eyo, statement sirigyerabira, yanyiiza ne neekyawa mu bulamu nga ndaba kumbe naawe olina ekirowoozo ekigamba nti nze ndi mu kubakolera. Yaŋŋamba nti gyena ekizibu opromotinga nnyo NUP. Ebiseera bye mwansabulirangako ennyo ne musabula, yaŋŋamba gyena ekizibu opromotinga nnyo NUP. Ne ŋŋamba, what the fuck, like how? Kati ansiigira ekifaananyi, indeed nempiikinga, kubanga tewali publicity mbi, good or bad. Bw'okuba Kyagulanyi obeera omuwanika, bw'omwogerako obeera omuwanika, oba kitegeera? Naye ekirowoozo ekirowooza nti ninga eyaliwo nga nina gwe benkolera, nga nze sikimanyi nti oba nina benkolera, naga nti muli basiru, temutegeera. Nze nkeera nenkola content wange, bw'omutuulamu nti gwe olabika otukolera, ebyo bizibu byo, si byange. How much? Munaye, or getting discouraged at the end of the day. Me, I thought no one can actually do that to me. Nti ndi big headed ye, eh, ntwala kyonna kye ntwala, but you get disappointed at the end of the day. I was insulted by not only NUP, by not only NRM, but also abaana ba alien skin. Iye, nga siba Banvu. Ate nga siba aba Bobi Wine be bakuvuma, Lumi naawe. Ah, not eyo. Kati nvaayo okuvaayo ebyo okugamba banaye ekintu kiwaddemuko gundi, ne batandika ng'ababadde banne. Omanyi omuntu gw'obadde ng'otuula ku live naye n'otemaatema ng'ate yakuliddemu akanaana. Baali ba NUP luuyi. Anti ŋŋamba before nga sinnavaayo. Nga tunavaayo. Hey. Osanga eyo n'alina three views, one follow, ng'akuli bubi. Omanyi TikTok erina engeri gye kuleeteramu omuntu ng'ayogera ku ggwe ne woba tumumanyi, ogenda okwegwako gakiruwira eki ekyo, gaate kati nkoze eki banaye, nga neewulira buli wamu, buli wamu. Ŋŋenda okuvayo ngamba banaye kambiwumuleko, 'cause nafuniramu bambi ebizibu eby'amaanyi, eby'amaanyi.